Yes, okay, hello. Went yatandika butandisi okuva mu Dansawood Jambata Video Production, ate nte etandika butandisi Lines Media Production, bakutuusaako entandikwa era nga tugenda maaso mpola mpola, so nga sagadde bakunyumiriza bunyumiriza. Ku mulundi guno begasemu ne bannaffe abaaki etandika butandisi era nga tugenda maaso. Nansawood Jamada Video Productions 110 etandika butandisi, bakutuusaako firimu yiino. Entandikwa firimu yaffe egenda maaso, bagiyita Super Guru, ekitundu ekyokuna, era nga bakulembeddwamu Kafeero Jamada. Sajjukira tugenda okukomekereza ekitundu ekyokusatu nga Rania Namata Nanyondo naye ku screen kwali nnyo, so nga Kigumya Esther nga ne tugenda mulabako bulambalamba. Tujjukira bulungi mu kitundu ekisembayo ekyokusatu nga mbunaffe omukyala ku nsonga ez'okwagala okutereeza embeera, Masanda ng'atabuse, ate nga baali bamuloga bulozi okulekani omukwano gubaawo maka ekitaaliwo. Kale nno okulivasinga eddogo eryo kyabaviirako ate bali okulekani babulirawo ddala. Naye tugenda okukomekereza ekitundu ekyokusatu ng'asazeewo agende maaso ne mulamu we batandike obufumbo nate, kuba mune bali baali tebakyalabika. Katugenda maaso n'entandikwa ekitundu ekyokuna, twagala tumanye enfundikira ya kino nate, era nga tolina kuleka ndi osubwa. Kafeero Jamada locations manager, etandika butandisi era nga tugenda maaso, ate nga Kafeero Jamada ne Jemba Faizo be ba screen player. Tutandika butandisi firimu yaffe, sanga ne bagikunyumiriza bunyumiriza ate nate. Kafeero Jamada ye script writer, etandika butandisi era nga tugenda maaso. Mukunja George sound recordist, so nga Namata Rania Nanyondo ye yayiya olugero era nga ye muwandiisi waalwo. Jemba Faizo Fahari supervising editor, ekyatandika butandisi. Kigumya Esther transport manager, ekyali ntandikwa, so nga yatendekeddwa Kafeero Jamada. Twagala tumale ku lundi guno lulala gye bigwera. Nzize nga nsaba otusonyiwe. Kaakani mu kaseera kano, wakati w'okuba ni amaka ga mwana mulenzi ono gaali gamaze okuleka ne gatabuka, omukyala gwe yali alina ng'alabika azunga nga nswa ya ku mwezi. Batabula. Kale nno mukwano gwe yajja bambi amwegayirireko. Omusajja ne waaba yenkananga olukokola, ye musajja ewaka kaatabuka. Sisobola. Era omusajja yasalawo nga g'atagenda sonyiwa mukazi oli kuba yamuyisaamu amaaso. Abakazi bafumbirwa obusajja wadde buba bumpi. Kati ye waaba namudigu aba alaba nti akasajja kaba nkatabanike kwe kayisaamu amaaso. Ninga obusiike. Kaakati no ku mulundi guno kaagaana. Gwe nkugambye, gwe kikyo nkikkiriza, era kati sikulinaako tabu. Yamwetondera kubanga yali atutte mukazi we mbu bagende batambule. Netondere. Yamugamba nti ye lwaki gwe gy'okwetonda, ono eyanzizizaako omusango naaba nga si yeyeetonda. Tukajja netonda. N'agamba oli yalina okuleka ni yeetonda, ekyo gweokola kyabwereere. Atawaanya. Saagala bintu byakumalako mirembe. Se musonyiwe. Namunaye tusonyiwe baffe. Egenda maaso. Kakati oluvannyuma maze okwetonda, gwe beetondedde akyaganya okusonyiwa. Wano sigenda kusussa. Yamuwerekerako. Ddala onsanyusiza Kati nga muga kyokoze okujja okuneetondera munnaye, olabika gy'oli oba oli awo kyekikuwangaziza mu bufumbo. Naye ekineewunyisa, munne eyaziza omusanga ate obutajja kuneetondera, ate gwe nojja weetonde. Ekintu ekyo nkiraba nga kirina okubalansinga. Kaakati no baayi oli mugambe yaba yeetonda baasi. Eh, sebo bulijjo weefula mbu oli kyali wange, kumbe olabika gwakuma n'omuliro. Omusajja onangobe kiki? Omusajja kumbe bulijjo Ngenze mu nambadde nzize kumukwetonderera kakusonyiwe. Fubako Nga omuwa n'akafuba nnyini ali muli awuga mu kafuba awuga wa. Nkusanze Mubadde mukola ki? mu makaga. Sebo nze mwangoba osobole okudda ku mukwano gwange mube nga mwediriisa. Tondeetako kalaaki butumbavu bwe bwakugoba gwe musajja gwe tonvuma butumbavu nga wangoba mu bufumbo bwange odde ku muganda. Nja kukuyisaamu mpisaamu, nja kugolola ngolola ngolola we kiraba empisa zakigwamu. Mukwano gwa Sebo nze n'omukwano gwakugwamu, kati otuga butuzi ondabanga nti kikazi oba kyakulirawa. Kati ono omukazi naye agenda kwennyonyonnyola. Saba bulijjo yeefula mukwano gwaye, kumbe antambuza tugende mu kutagala wa tuzunga tudde eno tudde eno, kumbe ayagala bba wange akole ki, angobe ye alyoke amweddize. Kakati tuddako ewaka engumya Esther ekyatandika butandisi firimu tula kitundu kyakuna ekya super glue. Maama we yabula ne muganda we, ensi n'agisigalamu bw'atyo. Tugenda maaso ng'atambula ayitawo addawa. Etandika butandisi super glue part 4 Masanda ekitundu ekyokuna. Kakano Masanda aba ali wano. Baby nut. Mulamu. Mulamu goze. Munange. Muli mutieno ngo. Ye Kingumya Esther. Ngendayo ku mulimu n'envaali netuula wano. Akola bukozi takyalinagira nnyo kukola kwa maanyi. Omukyala yabula ate ng'ali lubuto, kugamba bantu balinga basatu be baabula. Kyasigaza kirina empisa. Tugenda maaso nagambye ozisanko Jamada videos. Wali eri ku Energy Center shop number B22 mu basement omusobozi w'olaga okulabika ni wetuusaako ebitundu byonna ebina ebya super glue. Kakati mulamu. Wuliriza. Olina mwali banange wali. Kati yagala amanye ebbanga lye bamaze nga babuliddwako abantu bali oba kale tetuganye omukwano gwakendeera naye bandibadde babawuliza. Ne mbabuuzaako munnange mulina kye mwafunye ne bagamba bakiriko nnyo. Yali yateekayo n'okusaba kwe eri poliisi era ne poliisi egamba okunoonyereza ekola kw'amaanyi naye omuntu oyabuliddwa nga musambwa gwe gwamubuzizzaawo ekyo nayo kiba kirala. Poliisi eba egenda kuyamba mpola. Poliisi ediringa mu bujulizi obulabwako obuli tangible. Yanjira ayinza okuba we yalaga nkubayo amasimu bagamba tebe. Naye kennyini alowooza mukyalo ono engeri gye baali bayombayomba ennyo oba alina mukwano gwe gye wawumulira oba oli awo. Bazuula kuba nze ngezezzaako ekyange naye sinafunawo kiri awo mawulire gasuubi. Ebintu tebinnaba kubeera bulungi. Naye nno ekisinza okundeeta ya nnyumba eno. Kati mu kaseera kano Entunda. ono yali awulira nga agala atunde ennyumba ya maama we kuba baabula bumbi ate kirabika n'essuubi lyabwe ery'okuzuuka terinnaba kubaawo. Ennyumba eri bw'eba etundiddwa Zimpa Basudani. Ko ntugipangise ko nadde ngenda gipangisa. Abasudani abo bagamba mbu bapangisa ennyumba. Waliwo Abasudani ate alina ogipangisa mbu. Naye mbu Abasudani bwe bapangisa enju bwe bafiirwa baziikamuyo ne basenguka. Kaakati tamanyi olaba Omusudani ataama mulamu naye ate omuzimu gw'Omusudani bwe gubeera mu nnyumba eba eneesulikamu. Naye obuzibu obuliwo nti era ngenda kubeera wano si bwe kiri. Efirimu egenda mu maaso. Abapangisa obamanyi. Kati baba abapangisa abasinga obungi Basudani. Bafiirwa n'abantu bazi. Ono yagaa tasobola kuleka n'ennyumba ye nnyina agiteekamu omuntu agipangisa. Afazaali bagitunda obutunzi. Netuzimba era n'ebeera. Era ne babaako oba oba ne bagula awalala ne balayika ne bakola ki bazimba. Kale kye tuba tukola kale. Tugenda maaso ne firimu yaffe. Genda ozireete, genda okkirize omukole endagaano okole ekyo ogireete. Ebibiri. Zifune. Tujja kugulako poloti tuzimbe. Ebibiri binamala. Zimala. Bisobola kubanga tusobola okuzigulako ku poloti ne zizimba n'okuzimba. Zisobola. Kuba mbadde neetaaga magezi go ndyoke nsalewo ky'okukola. Naye oba okkiriza then ngenda zikwata. Kale genda zifune. Okay. Naye mbadde nnako gye ndagako so ngenda kati. Ogenda? Leka naawe. Ogenda kyanga tosoose kufuna bomba. Wanti. Anti engeri gyokyogeramu olina engeri gy'onsesa mbadde ngamba sooka ofune ebomba. Nkole ki? Kyogamba ebomba togimanyi. Sigimanyi. Totegeera. Jangu nkikutegeeze. Ebomba. Esooka obeere straight mu bigambo byo. Anti njagala ngikulage kubanga nina bwe nagikunyonnyolera wano tojja kukola ki? Omala gindaga. Masanda si musajja mwangu. Ngendeyo. Jangu ebirala tubyogerere eno. Naye naye mulamu ebintu byo akyamweyisa mulamu ate bwe batuuka mu kisenge amannya ne gakyuka. Tugenda mu maaso. Kaakati ono aba akyagenda. Gwe kino ekikazi kirabe naakani kitambula kyebiguza biguza. Ebyo by'otambula ng'oniguuka buniguusa otwo. Mukazi gwe nno gy'ompitamu olukwe ne ŋŋaani oli mukwano gwe kumbe oli muntu mukyamu. Kuki? Kuki ng'oli mu kafuba ka bba wange tokaguddemu owuga kawuge? Sebo nojja ne mumbala ebigere nze nve maka gogabeeremu. Mwagala otya nga nkusaba? Naye sebo tosobola kuleka ni okwatibwa n'ensonyi. Leka. Sisobola kwagala bawo. Naye abawo siyinza mwagala. Sisobola kuba. Naye agamba ku basajja abali okimanyi bulungi nina omusajja nga nze njagala bawo mwagazaaki. Ku musajja gwe nnina mba siserevo. Balalimu nze bameka ogatta babaloba n'oweza nze omuntu omu. Tobinyumiza kati akafuba kobadde ogwamu badde ogwamu kaki oba obadde olula ntokajjamu akafuba kobadde ogwamu kaki. Nnyini ogamba otya mbu obadde omuneegayiririrako nga toŋŋaana kuŋŋamba omuntu oba ogenda kwegayiririra munno omugambako ningenda kwegayirira bba akusonyiwe. Kati nkitegedde. Ojja kundaba ggwe w'onooba olemedde ku bba wange oba olowooza ke nanoba nanobera ddala nze nteekateeka kudda mu bufumbo bwa bba wange tojja bunzibako kiri omutwe gukiringa obubbi. Ebintu ebisinga okwawula abaagalana relationship si ne ssente money. Kaakati nno kirabika batabuse. Efirimu egenda maaso. Kaakati nno nga tuddako ew'omuloodi. Ogenda okudda ew'omuloodi ali wano. Kaakati mulamu we wayagalira wajjira. Mulamu we wayagalira wajjira. Ate mulamu yamanya bulungi Masanda kyayagala. Bannange nkooyo omusajja ntambuza ate musajja ki? Kati kiki ate? Oli bulungi? Yes ssebo, nkyebale. Empisa mulamu yazongezaamu empisa alina nnyingi mulamu. Kakati nga mugamba onyirira olinga ataabulirwako babo. Kwini ate nze nababuuza baabula lwabwe baabula baagala. Kati nga mugamba tewandiyagadde oyogedde bw'otyo. Mune tunaakola ki bw'ofiirwa osula ku malaalo? Bamuyita Kigumya Esther original names. Kati ki ekiriwo? Kati nga mugamba nsi kyalina kye neetaaga. Kasita Masanda abaawo. Kati ngenda mpikinga. Angela ono omutima agenda gufuluma. Ate gw'ogenda ogwesoga, ogwesoga, Ngenda bugenzi, bali nalina ogwesoga. Anti nalina kufulumya muleka kati atoddamu buzi kati oguli mu makati. Masanda bannange. Ogamba ki? Ndi bulungi ate nnyo. Kubanga muno musawo olaba. Ndese. Kaakati omukyala ono okusinziira ebintu nga bwe yali abyogedde eri Masanda alowooza nti asaaga. Kati ng'amugamba nti nze ennyumba ngitunze. Olaba? Sente ennyumba sente ozitunze n'otambula butambuzi ne sente bw'otyo mu kkubo bwe bakuzikusikako. Bw'oba otambula n'ekyamaguzi mu nsawo otambula ng'alinamu ebiwata. Nayo miliyoni 2 z'atunze mu nju. Eya maama we sente azirese wa mulamu we. Katonda watu. Naye nno mwana gwe ekintu kino tokoze bulungi naye oba oli awo weebale. Kaakati ekyo kindaze nti onneesiga ate konneesize. Ekyo okuva na leero tokyali mmuula. Oli wa mu nju. Jangu nkubuulire lwaki. Masanda olwalaba ku ssente gye ya laavu n'etambula gye yaliva. Ekisawo yakikute jangu. Mukazi gwe otegeera. Kitawo. Jangu nkubuulire lwaki otegeera. Ng'amutwala mu kisenge. Efirimu egenda mu maaso. Omuwala atunze ennyumba ya nnyina kubanga maama we yabula. Era maama we bw'abula kitegeeza yafa oba eyo emizimu gyamula tagenda kudda. Kaakano oluvannyuma jjukira bamugamba yennyini nju kati yennyinimu. Ogenda okwetegereza waloba messenger. Ono yali aleese ebbaluwa. Kwini yakyebika oba kwini ojja kugiwa omukulu. Ono ni kale. Kyava ajja ggalewo. Original. Enzigi zino eza analogo ziba nzibu. Kaakati ebbaluwa bagimuwadde. Kaakati nno yagisomamu. Omwami agenda okudda. Kiki? Ng'amugamba biki ebiri mu bbaluwa eyo. Ebbaluwa yayogera ebigambo birala nnyo. Ebbaluwa eyajja yali erabula ennaku z'abaana abali mu nju zaali ziweddeko kuba ennyumba eno yali yatundibwa. Kakati nga mga ennyumba agitunda notaŋŋamba nkwenda nti ennyumba ekyagintunza namanya mukazi gwe oli muzibu n'otunda ennyumba ya nnyoko kulwokuba nnyoko yabula n'osalawo otunda ennyumba oleete ssente ekyali kiddirira kuzirya nkwesiga ntya manywa ntya nti totunde kati nagaziwala nengitunda tonnagitunda kuba olabika oli kitunzi w'amayumba masanda ddamu akategeera masanda kati nze zange zimpe sente sijja kubeera mu nyumba yo gye watunda mpe zange nkugambye nagulamu poloti ndi namukuzimba sebe sente zange zotu masanda ogenda kumpa sente zange masanda togenda tonkwata kooti mukazi gwe sikuba nko mukazi ngumi masanda we byomanyira ala nsojja kumanyira ojja sente zange mukazi gwe kirabika kinzanyisa n'okunzanyisa ondeeterako obusirusiru wano kankunyiga ebitamatama bino yakusuna nze masanda andeka lwaki omumanyira kankulume na bulumi ngenda kukuluma nze ngenda kukuluma tereza tereza obwenyi sente nazikusabako we wali ozimpa wali wani ebigambo eby'obubbi masanda n'alyoka agwa mu akazi akatuge okumanya masanda super gulu kitegeeza kukwatira kakati masanda nga tafuna omukyalo omulala kwenjangu kali nga mugani badde simanyi nti onajja masanda taggwayo ali luviiri lwa ggaali lwoso taggwa okoowa nkaine bannange musajja gwe oyinza okuwonimba byoŋŋamba senga ali atya kakati ng'asooka mbuuza abeeko embeera gye balimu kwe nti bali bubi naye munange nzize era nga sibagambye kuba ebigambo byo nali sibyesiga oba munange wali oyogera bituufu nange kati nga mugamba olaba essanyu ekyokujja ku nsanyuse kirabika nfunye omukyala era era ne ŋŋamba mwana gwe njogera y'embeera zo ne ŋŋamba nti ndabe nga nkuleeta nkulabike ndi mbaako kye nkolawo ngenda kukola ebintu n'agamba mu myaka gye ndimu gino saagala olowooze nti siinayo mukazi era bwe nkulimba nti siwasangako manya ndi mubbi ate nga njagala mbeere mwerufu gy'oli wabula twakoma okulaba ng'alwanye ne mulamu we lwa ssente ze yamuwa masanda yeefuula ssente n'azirya mulamu n'amukuba ate nga n'ennyumba eri yali gitunda era n'agenda maaso n'azimba endala nga tamugambye kati essaawa eno alina gw'aleese mu maka amalala amugamba nti ye gw'ayagala era kibadde kimuluma okuba ni ali mu nnyumba eno nga alimu bwannamunigina nga n'akasente akalina kuba omusajja bw'ozimba enju kyetaaga omukuumaka kati amulaze byonna byonna nti ye muntu mulungi omukyala yabula bubuzi tunoonyeza buli wamu ngenze ku poliisi n'agenda maaso n'alaga nze kati mukazi we kale mbu yabula era omukazi mu kubula mukazi n'agenda bamunoonyeza poliisi enoonyeza abeekyalo banoonyeza mukazi yabula munnange ate nga nali mpangadde naye so nze wembeera n'omukazi mba saagala kwongerako mulala kyovola naye nkuleese njagala ndabike mba naawe tekijja kusoboka kuba kati enyumba eno bagiraba mpya omukazi byonna bye bamugamba awulira eno ennyumba mpya era tebeerangamu mukazi mulala yenna tereevu nga kubanga n'ennyumba eri mwe nali mpasiriza oli omukyala nagi ngitunze kubanga saagala gibeeramu buli wengibeeramu enzijukiza bye twabeerereramu n'oli bye twaliko n'oli ate nyala buli kimu kibe kipya mu bulamu bwange nze nkulambuza enju eno kati yamusaba ayagala amulaga enju eno oba anaagikkiriza nungi ogisinga enabeerawo oba nedda era najja amulambuza naye njagala obeeremu mulambulukufu gyende byonna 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 byamugambye mbu abadde mulambulukufu kyayagala n'omukyalo ono abeere mulambulukufu ennyumba bw'otagisiima ŋŋamba amasanda seesiba mu mbeera tugula endala kati aba akyali ano yabawo essimu ejja wangi wanje ani ono ani ono wulira masanda saba wasazeewo kunziba tosobola kumbulira yogera gwani toweebuzaabuza kyogamba tomanyi omanyi bulungi n'eddoboozi olimanyi mu nsi yonna ndi nabo nyabo onjagaza ki Sebo ojja kumpa sente zange zewabba ebyo byewesundasunda olega amatama kirabe tonvuma. Nakugamba enju nagitunda giveemu banyiniyo bagyetaaga ekyo sabikugamba. Masanda yatunda ennyumba n'aleka mu mulamu we ng'amuggyeko ne 2 miliyoni. Yamugaani nze siyinza kwesiga w'otundidde ey'abazadde bo, nze yange gy'otwatunde. Mwami ani oyo? Ah, ono muveeko. Anyinza okuba Bano abakozi batawanya. Nze namugamba saagala bakozi, owulidde? Kati ate alemedde mu nju. Nze ennyumba nagitunda mukozi. Abakozi bali awo just kuwunya bunyeezi. Bamuyita Kafeero Jamada, oligino nemuzi. Yajja omukozi akume kukuma enju yagiremeramu nsonyi. Ja tugende wamma. Kale mukwano. Buli abakozi. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Bamuyita Kafeero Jamada. Ogenda oliranga emmere. Ng'amutwala amulambuza enju, bw'agisiima nga bagimuwa. Kino kyekiyungu wano ogenda ofumbiranga emmere yo. Byonna byonna biri mu nju, onaabira mu nju, ofumbira mu nju. Bannange, nga biri fantastic. Jankutwale mu kisenge. Ekyo kino. Mwetugenda osula. Ekisenge kyaffe eno mu kisenge. Yingira mu kisenge. Gyeddajaniro, owulidde? Kale. Era kati nkukwasa mu butongole okufuna. Amulaga omukyala. Bw'oyingira mu kisenge mu nnyumba omwo wabawawo, tewaba wa muntu mulala. Bannange, nga neyanzeege, bannange, nga neyanzeege mukwano. Nga bamuyingiza mu ddaajaniro, mufulumya ebweru, bamulambuza. Ah. N'amulaga poloti, obwaguuga bwayo. Ajja amulambuza nyumba. Ssebo yagimaliriza sente, sente za banne 2 miliyoni, 2 miliyoni. Yazimbyemu ennyumba n'awasaamu n'omukazi. Kirala kiri wano, eh? Njagala olabe Jamada we bamuyita ageeka Kafero Jamada. Kati njagala kumanya. Banne, nsanyuse mukwano, naye era oba ofumbirwa omuyaayi teweemalaayo, osanyukamu katono emmeeme muli munda nga weweebuuza. Omanyi n'omuwala okujja bujja eri omusajja n'akuwa buwi makaago nga tobaddewo ng'agazimba, ekyo nakyo munange obeera ku bunkenke. Ebiseera ebisinga ekintu ekibeera ekyomukyala kyekyo kyokoze, naye gwe omukyala ng'okoze ne balo era banange mpulira emirembe, naye nkweyanziza okumponya mugunu w'omukyalo abadde ku mugunu muvire. Neyongedde kwagala kyagalina byange. Yantugende munange ku mirimu egimu egyandeesezza. Nga bamuyingiza mu nnyumba, basooke bamutwaleko mu kirombe. Kaakati ono But Angela, aba ali wano. Excuse me. Wangi. Nsubire ebbaluwa. Ebbaluwa gye twabawana kati mukyalimu. Munanga tujja. Twabawa ennaku 6 naye mugenda mu wiikisi 2. Olasu. Ennyumba twagigula. Nagifuna naye Ebbaluwa. Just Ono yali amanyi bya just bya just ki. Bya just. Wandilabulabye ebbaluwa nenze kenyini nze nagikuwa. Tosaka wayo kati. Kyogamba naffe fenyini Masanda ennyumba yali agitukuza, agitukuza bya just. Tubadde tuzze. Ekiriwo, yita wano. Kati kumwe nga ani anfulumya? Kumwe mwena mwena. Sigenda va wano. Noonya amasanda nekitegeeza. Oyagala amasanda? Kitotandisa kunoonya amasanda oba kubeera muganda amasanda. Ennyumba ya masanda, nze ndi mukazi wayo, kimenyiza ennyumba ye. Ennyumba Kyangu nnyo, noonya amasanda. Kwata ekkubo onoonye Masanda, amubuuze byonna ebyokutunda enju. Totusirwaza, yitawo, yita wano. Totubuuza bingi. Gwe bw'oba oyagala kugenda Masanda ojja kugenda, naye ng'ofulumye wabweru. Kati kamukubire njogere naye. Aa, sooka ojje tula, olina kufuluma wabweru, then osooka ogenda Masanda. Bamutabukidde. Gifuluma. Ennyumba bagigula, nze ebisijjako. Ani gwe mufulumya? Mufulumya nga afuya gundi. Fuluma nnyabo. Tunula gwe. Ebintu nze sijja fuluma. Ani gwe mufulumya nga fala? Nze temuyinza kunfulumya nga kadoma. Oganye. Sebo toyinza yitawo. Wawe mama. Yaye. Nze munveeko sijja fuluma, nina n'ebintu byange mu nnyumba. Ebintu buli ekiri mu nju kyaguliddwamu. Nze nina kacoga n'engoye mwaziguliramu. Fuluma ebweru tujja zikuŋŋaanya mu biseera byaffe eby'eddembe bye tutayagala bye tufulumya n'abaamu ebyo bijja nze kaŋŋende kati. Bamufulumya ku mpaka. Masanda ali mu kweyagala, yazimbye ennyumba endala. Nkeni bannange, this is so gorgeous. Enyumba ogirambudde. Wulira. Enyumba ogirambudde buli kimu. Nkutute wabweru olabye ettaka kwetudde. Kati maama, ndi mukakkamu, ndi muwulize, gwe mulamuzi kati. Kati ndi mu maaso go, amatu gange gano galinze ekigambo ekisembayo okuva gy'oli. Wulira. Nti osiimye oba nedda. Ennyumba ngirabye, nenambula wabweru, ne munda yonna n'ettaka kwetudde. Era ngirabye ennyumba tennaggwa. Naye wuliriza omukyala ono. Bwe ntunula bwe nti, ndowooza nze mbadde mbulamu. Wangi? Mu nju nze mbadde mbulamu. Kati nkirabye. Anna, Wangi? ogisiibye? Ennyumba ngisiibye. Bannange. Yange ompa akafumito bannange neeyanzeege. Nze mbadde mbulamu. Olubadde lume. Yabadde abulamu ekimuli ky'ennyumba. Ennyumba. Ly'ejjembe ly'amasanda. Ejjembe lya kitaawe w'amasanda. Nakusiima. Kakati munnange nze okuva lwe nakusiima oli mukwata mpola. Tulabika kuba nti oli mukyala muyombi. Kale. Kirabo kyo? Nke jangu, nina ekirabo kye njagala okuwa. Wali okubye ku madinda, mpitaako. Yamugamba kakati nsaawa ya kuzina kimbeewo. Egenda maaso firimu eno ate nga tukyatandika ntandike. So nga twagala tumanye ludda wa gye biggweera ne firimu yaffe eno. Munnange oluvannyuma mukazi wattu baamugoba. Omanye okugoba nga n'ennyumba y'abazadde bo ogitunze kuba wandibadde odda eyo. Kyova olaba abaana b'obuwala baliwo ebintu bye bakola ne bategeera luvannyuma nti ekintu kye bakoze kyali si kituufu. Kati yandibadde agobeddwa ow'omusajja, yandibadde adda w'abazadde be. Naye yatunda ennyumba nga yeesize masanda. Oyinza otya okwesiga omuntu obuntu n'okusinga Katonda wo eyateekawo embeera gy'olimu? So buli mbeera yonna gy'olimu kakasa ni Katonda we yaba agikutaddemu. Era sooka obeere nga osanyukirawo awo bw'oba ng'ofunirawo ku mirembe. Buli w'otagenda maaso na kusiima kikuli mu ngalo kikugibwako era n'osigalirawo. Tugenda maaso. Kati wuuno ali ku bifunvu alinga mbuzi. N'atandika okugakaaba. Engoye z'abasajja bamugube tatute n'olumu. Emyaka gy'alimu tegikyakaaba. N'asooka n'ajjukira ebigambo byonna Masanda bye yamugamba nga bali mu mukwano omuzibu. Ne maama balabika bo si bakulabika kati. Era nga ajjukira nga bwe yamugamba nti bano abaali babuze bayinza okuba nti tebakyadda. Wano oguyumba gunene. N'agaana nange ennyumba ewano ngibeeramu nzekka, ate naye bw'oba ozze ojja lwalumu kanendabika ntuli awo bwe tutyo. So singa oba ozze eno naawe n'oba nga tubeera wano ne tutandika omukwano gwaffe bulungi ne twerabira abaabula kuba nabo baabula byabwe. Bali bafuuka endiga ezaabula. Era yabayita na ndiga, lost sheep. Njagala nkuwase Ntinda. N'ajjukira ng'amugamba eby'okumuwasa. Ate jjukira omukyala ono yali amwagala. Eno firimu gye tulaba yemanyikiddwa nga Super Glue ekitundu ekyokuna. Byonna ebitundu ebyasooka tubirina bulungi nnyo mu club weebiri, era ogenda bulungi nnyo ku Jamada Videos. Wali ku Energy Center shop number B22. N'olabika okuba ndi ofuna kopi zonna z'oba weetaaze. Tugitunde butunzi. Awo nno omukyala we yaleetera ekiteeso eky'okutunda enju eyali eya maama we. Kubanga ebbanga lye banaamala nga bali ne Masanda, ennyumba eri eba terina kyekolayo. Tuzimbwemu endala eri kumpi newaffe oba okolamu bizinesi. Byonna abijjukira. Ebigambo Masanda bye yamugamba byali byesigika, ebigambo ebyali ebirabika okuba ni byali bya mukisa, wabula ekitakyaliwo. Masanda ali eno alambuza mukyala. Kaakati eno kyekisenge, tuula wano mu kirombe bakubira bulooka awo. Kakati njagala kulaga nti bwenjogera ekigambo kituukiriza. Masanda musajja ayogera nga bw'omutunulira bwoti mu maaso ge temulimu bulimba, adde okuwayiriza, era akulaga nti waali atunula kwagala kwokka era takyawangako. Kumbe okumwekokola okuli emabega bwe tokulabanga. Wangula ekirabo. Nze nange njagala ondage munange kyonna nga bwonsoobezza, ate engeri gyogaini ogenda kumpa ekirabo oba nkyetegekere ntya? Genda. Kumbe ekirabo tewaliwo kirabo kirala. Wangendo yo. Ayagala kukulembera kwaya. Masanda yize kwaya leader. Kati nolwekyo mba Ayagala kuyimbisa mwana abandi soprano. Netegeke, mumpemu eddakiika ngezi. Kati sooka ompemu eddakiika 2 male okwetegeka ennyimba ya soprano. Ogenda kwetegeka. Kati ate soprano bamala kwetegeka. Ndabeko. Muneyimba nina okunaabako neneetereeza. Omanye ebyabakyala munange, buli kaseera tubeera tulina okwezza obujja ka refreshment. Saagala kintu kyakugira ekyo ate olweyo. Nsuubira kijja kuba kyamagezi nange era netegeke. Kaakati ne Masanda naye So ebyala by'ennaku zino byakwetegeka. Kaka genda weetegeke nange neetegeke. Omuwala ono baamubuulirira, abawala abasinga ava eri kaboda kamugunze mu bunnya, gyayiikayiika agenda kulaba mwagalwawe. Bw'atuuka gy'atuuse okugenda okutandika okubabakuba bulooka, ng'ate omuntu olusi olugira totegeera butegeezi. So omukyala yenna oba olina okwekuuma ng'oli muyonjo saawa 4. Kale ne bagenda banaabeko. Bagenda kunaabako eno, waliwo ali wano owange. Buzibu ki? Ono baamugobye. Nina ebizibu bingi bingi. Beba abantu b'osanga ku kkubo ng'alaajana. Bisanga. Poliisi gy'oyagala. Ennyo. Ayagala genda ku poliisi awaabe waabeko. Gende. Naye nga Masanda bwe yamuwa ssente tewaliwo wadde endagaano, yamwesiga na mukwano. Olwaleero okwagala kw'abantu, in fact omuntu omwesiga sooka olabe ndi alimu okutya Katonda, kuba omuntu atya Katonda aba atya okulyazaamaanya wadde okubbibwa. Omuntu akimanyi nti Katonda aba amulaba ye muntu gw'oyinza okwesiga. So tosobola kwesiga muntu ku lw'omukwano gwakulaga. Bulava obusinga buba kungulu. Kakati kumbe mukyala Masanda omupya yali mukwano gwono. Ah, gano maka gange. Wangi maama, mu bufunze kyogamba gwe oli mukyala mufumbo mu maka muno? Wano wennyini, eno ennyumba gy'olabako wano nagamba. Kekanyiriro kendaba anti ntulidde sibitegeera. Era Anita yeewuunya nnyo okulabika nti munange mukwano gwono Ana. Ana we yali amugamba nti anoonya mulimu, abadde amanyi nti yagufuna wano. Omwesiga. Yamugamba nti munaye omusajja kino kye yakoze, ekyo omusajja kye yakoze, njagala olabe. Mwana gwe, nali nkwegombesa wafuna omusajja wali. Kati nga mugamba niye gwe biri bitya kwendi ebyange si byangu, ebya Anita bizibu. Jjukira Anita yali amanyi gye balugira, era kabe kasinge yetwala ne mukyala Masanda ku musawo. Ekikazi kyamuwasa. Kati ng'amugamba nti munange omusajja bamuntwalako, omukazi yayina esente najja ntwalako omusajja, era singa abasajja bwe baali bazaala singa ali lubuto kati. Saddala. Nagenda omukazi namuwasa. Bawoono kyokka Anita yali mulogo. Kyebagamba ni eddogo terikola, eddogo libeera ku ggwe, enkolayo zeddogo lyo. Omuwala ono talina musawo w'amaanyi gwe yali tamanyi. Tugenda maaso. Era yagalanga nnyo okutwala banne ku basawo mbu okulabika ne batereeza embeera, naye kennyini eyiye embeera yamulema okutereeza. Kyobola weegenderezanga nnyo omuntu agamba nkutwala ku musawo aba tamanyi naye kennyini kwetereeza. Wano. Kwegamba ali yalowooza Ali. kigugu kibebi Yenna teyeetegeera. Ng'amugambye omusajja gwe nafuna buli kaseera aba alowooza ku nze, talowoozayo kola kirala. Eri ey'okunoonya. Era bambi mukazi wattu yeewuunya nnyo, we yali anoonya waakola oba obwawusigala afazaali afune ekyokulya, Katonda yamusuula ku maka. Nkiddamu. Mpozi Wano tufunawo ekyokuyiga. Abakyala bangi babeera bali aga afazaali kanoonye wenkola obwawusigaalo. Obwawusigaalo bubeera mu maka. Ekitundu kino kikuyigiriza nti omukazi bubeera mu maka g'abalo, afazaali oba okola nga awusigaalo, kuba awusigaalo yalabirira amaka. Ekigambo ekyo sikivuma, newankubadde abasinga bayinza okukiraba obulala, nti gwe oyinza oba osaba bwawusigaalo, ate Katonda n'akuwamu bufumbo. Eyo mbyalo byammwe. Kubanga oba ogenda kulabirira amaka g'omusajja, naye omulabiririremu. Kati awo teweewunya mukazi aleese awusigaalo mu maka n'akutwalira omusajja. Gwe guba omulimu ogw'omukazi omutuufu aba mu maka, aba alina kulabirira waka. Bw'okiwulira. Tayagala mukyala waakole kimalayika kye. Alo. Kigugu kibebi. Kati omukyala gwe baakaleeta munnange eyali anoonya obwawusigaalo, kati ate mbwawulira ayagala bamufunireyo omukozi, kubanga ali anoonya bwawusigaalo ne bamuwa maka. Kakati noono aba asiibula omugenyi yanita, omwami n'akomawo. Kakati nyawo. Naye musanze agenda. Kakati Anita abadde agenda. Nze kubuze. Kati nga mugamba naye n'ogenda sikubuuzizaako, kyava akomawo atuule. Nagambye twegendereze nnyo amateeka ga Katonda. Naye baby, ono mukwano gwa Kati nga mugamba naye baby, mukwano gwange Anita, ebyalaavu oli ne bw'aba ali myaka gya kitaawe, toyinza mwanjulayo nga jjajja, era omwanjulayo nga baby wo. Ono baby wange. Munange ye baby bulijjo gwegamba gwe bayita baby. Mulabye. Ne bw'oleeta ennywanto amata gagwa ekisejja. Tusasula banyawo. Mune tusanyuse nnyo okulaba. Kale ssebo. Seera nenjula. Mwebale emirimu. Waawo ssebo. Baabo. Kale. Baby. Nengo oyo mukwano gwange. Kati nga mukwano gwange. Ogamba Era yoyo ge nali nagamba ye Anita. Kirungi. Ah. Anita nagamba munaye mbadde mugambye atufune n'omukozi nga wali ogambye. Mbagambye ekitundu kino mukyegendereze nnyo, wabeewo ekyokuyiga kyotwala. Omukazi oba omuwala yenna oyinza oba onoonya bwawusigaalo, era n'osaanyo Katonda abukuwe. Katonda ye n'akuwa mu bufumbo, taba musiru. Tofudde ku munno. Omuwala yenna mu maka g'omusajja olina kukolanga kwegamba oba okolanga awusigaalo, era abasinga abaleese bawusigaalo mu maka omwo weesanga obufumbo bubagenzeeko. Bugezako bugeza. Tugenda maaso ne firimu yaffe. Naawe kenyini ngenda kusasula nga za kunoonya mukozi, omanye nti kati tukuwadde omulimu. Omukozi mubale nti mumaze omufuna. Okay. Ngenda kufuba nga bwensobola, ye omukozi mwamufuna. Kola ekisoboka bambi. Okay, akakati baby. Oli yabasuubiza nti omukozi agenda mubafunira, era omwami yamugamba Omugenyi. ng'ogyeko ekyo. Aa, mbadde muwedde ku juice, mbadde muwedde. Omwami ssebo omukozi bamufuna mbw agenda kuba amusasula nkono ni kale. Ah, si nnyo yonna yenyini omumbejje yabikola ebyo. Naye era munnange. Ebyo naye yabikola. Era munnange gwe mutwe gw'amaka. Hey. Kimu kyetololera ku ggwe. Okay. Esebo. Okay, ekirala mbadde ngamba oba wanisuza obudde tebuzibye. Ah, mukama wange, ekyo kiyinza obutasoboka bulungi, ate nga tebirinda nze nze kenyini nze bisobola. Mbwayagala asule ono omwami mpiso teyeesigamwa. Eh, nga ndi omusajja nno wafuna ekyuma ndaba waakamwali. Efirimu yaffe egenda mu maaso. Kaakati munange oluvannyuma tukwata ekkubo. Rita ng'akwata ekkubo ayitawo. Kaakati no Senkagale aba ali wa Isaac. Ogenda mu tawuni? Ngenda munaye. Mbadde nina obusonga bwange bwenjagala tusooke twogeremu. Isaac aba agenda ku mirimu nga Rita amusalako. Ndi bulungi, naye ensonga endeese. Wuliriza. Joseline amazeeko emirembe. Era Joseline. Joseline yagenda tambula eyo yonna nna mu bantu agamba nti nze naawe twagalana. Bwe mpita eyo yonna abantu bagenda bansongamu emimwa. Wuuyo ayagala bba wa munne, wuuyo ayagala bba wa munne. Joseline amazeeko emirembe. Naye ate teweerumya mutwe. Gwe muleke ayogere alowooze nga bw'alabye. Ekiseera kijja kutuuka alabe nga tewaliwo kintu. Kasita ffe tumanyi tewali kigenda mu maaso wakati waffe. Anti kati ffe tumanyi tewali kigenda mu maaso wakati waffe. Naye ate ye alowooza nti twagalana. Ate nze wano mu nsi ekintu kye saagala ye muntu okumpaliriza ekintu nga sikikoze. Wulira! Kimpalirizibwa okukikolera ddala. Litazakayi. Gwe ate kati to ensobi bbiri tezivaamu kirungi. Wulira! Kitegeere. Kati nze oyagala nkole ntya? Nsonyiwaamu katono. Kanzikirire kadduka wano nfune airtime nzije wano. Mukubire nga naawe owulira muwoninga obutaddamu kutambaala yadde okwogerera ekigambo kyonna kyonna kyonna. Okitegedde? Ate era bw'omuwoninga n'asigala nga takitegedde ngenda walirizibwa omusasula. Gundi gwe. Laba omukazi ono. Tetusobola kulwana. Ye kati opulaninga ate kukola ki? Gwe lindako ojja kukiraba. Omukazi ono si mwangu. Kale. Ayinza atya okumpisaamu amaaso? Nsanze yasenguka. Anija. Kaakano tuddako ewa. Yagenze kulaba ku mukwano gwe. Mukwano gwe ekyo. Yagenze kulaba ku Ana. Mulamu w'amasanda. Ana mukwano gwe era naye gy'ali. Kyokka nina ebizibu byange mwesiguliddeko yagenda okuntaasa. Kaakano yajja anoonya Anita. Abeeko engeri gy'ayinza omuyamba. Anita teyamusanga. Agenda kudda. Kakati ono ng'amugamba taliiwo naye mbw abadde alina ewa mukwano gwe Ana gy'agenze. N'ojja kuba omulaba. Alina ebizibu bimulinga ebizibu. Kati anoonya mikwano gwe. Jjukira gwanoonya Anita yole yamutwala kafulu w'abalogo. Ono yagenze okugula airtime wuuno. Ye Jagenipa. Aba ali awo. Ssebo nkulabye. Kati ssebo. Kati mwasazeewo mukwano mugwongere. Tolina byakola. Naye ggwe. Kati kiki? Njagala. Nakwagala nazza musango omusajja gwe. Ensonga togimanyi. N'agamba tomanyi kyaggobya. Mpa kitiibwa naku. N'agamba wansensebula bw'oti n'ondaga siri musajja. Kati ate ogenda weeyombya yombya. Maka gange. N'agamba njagala kudda wange nze bweru ekuya. Lwaki ogenda ng'oka? Kati nne lwaki otambula ogamba abantu musimanyi njagala mukwano gwo? Ogenda bwekazaakaza gwe lwaki toyogera lwaki abantu bagamba ekyakugoba ewaka? Mwagalana bulijjo. Ekitegeeza yagambye nti twayombye mwagalana nnyo wamma nkirabye. Watuuka n'okugambira nti mwayombye. Era bulijjo mbadde njagala ndaba oba naakugamba nti namuvumye ekyo kye kindaze nti mwagalana. Ke yaleese olugambo. Lwaki onfuukira supa? Lwaki ofuuse ekirala? Nfumbirwa ensi yonna era nina kudda maka gange. N'agamba sirina gye ndaga obwenzi mbukoye nkomawo. Oyo omukazi aba mukambwe. Yamugamba nkomawo. Kanne lino. Mama nnyabo. Ono agenda okutuuka ewaka. Jjukira oli abadde agenda kugula airtime. Teyasanga ono nga awujja. Ng'amwenya wena otunula ng'ava kuba omuzinga gwa Ssematalo. Tukanyiza ne Joseline. Kati nga mga Joseline agenze. Naye nga lwaki okola? Mulemesezza. Nkeni lwaki lwakumusasula. Saga nti N'agaasa agamba we nti omukazi oyo anjogedde ku kyalo kyonna buli wamu agenda anjogerera. Wampisizaamu. N'agamba nti yammalamu akatiibwa kange ak'obuntu. Martin. N'agamba nze nnina omusajja. Naye njagala mulage nti naawe ate oli musajja era nsobola okwagala. Tumwesasuze. Nze saagala kumpayiriza kintu kye sikoze. Ogamba nti guno omwezi Ky'ogamba ogenda gubeerawa? Nze Martin ngenda mugamba nti ewaffe tulinayo emikolo. Alina bbaawe mbw'agenda mulimba nti ewaka balinawo emikolo mbw ajja afumbe wano omwezi gumu. Ayagala kwesasuza mukwano gwe kumwogerera. Ekigendererwa mbu tebamuwayiriza ye bw'omuwayiriza ekintu akikolera ddala. Kati ani agaye nti ndi mwetegefu okukikolera ddala? Naawe. Tugende. Bw'oba ogenda mu kisenge nze tondeka. Omukazi n'atabuka. Kaakano tudde wa Masanda. Masanda ali eno. Ate abasajja bampi balala n'olugezigezi. Yamuwonya obusajja bw'ekyalo. Olunyuma lwa bumpi. Kati n'awalampa emme. Si kya bulijjo Katonda okuwa kyonna. Mu matu weziwulira kulaga nti muwaba asobola okukuba ebi mu matama. Smart. Smart. Kati ole nafuna bwa smartness. Amulabirira okamala. Omanyi kyonkola. Bwe nakufuna nafuna byonna. Wakunyirira n'emyaka atandise ogisala. Kyuka kati ndi mulala nnyo mbalaba bano. Tebamanya nti Abadde aludde mu bakazi abasinga tebamanyi nti abaami babambaza. Baami babasiba ettaayi. Ono. Kati we neebuliza. Bw'oŋŋamba nti height yange ekukolera ng'ate ndi wuwo. Kakati balebe gye mpitira nga siri waabwe kiki kye Amuwaano kamala naye oli Masanda mpiso teyeesigamu ate seemu. Amaaso tegalina matu. Kati engeri gy'ogambye nze nnyini height. Bannange height yo kyekyo. Omukyala amatidde height naye height mu bipimo bingi. Mukifuna. Laavu gy'amuwa yeeyo yeeyo. Banne mpulira saagala ogende nagenda naye kwata ekkooti munnange ogende oyiye akameeza. Kabuusabuusa. Owulidde. Omanyi sinza okunsanyusa mu kino mu kikolwa kyayogedde okuba nti nafuna omukyala akola ki anjagala kubanga abakyala bangi balina abaami naye nga mu butuufu tebabagala kuno omulundi no Egenda maaso. Wadde bali mu bufumbo era nina abaana nga bazadde naye nga tamwagala. Kati aba yafumbirwa wakikwatira. Olw'embeera eyaliwo oluusi abazadde be bamuwaliriza afumbirwe oluusi naye kenyini embeera gye yalimu ali bubi nga alina okufuna omusajja asobole okufuna ow'okubeera naye nga mu mutima gwe tamwagala nga kuno omulundi ogumu lwakusirika n'abakyala balina ennaku. Nze awo tulaba nsana nebaze Mukama. Naye kakati basaba omusajja asobola okuba nti akola ki asobola oku Asobola okunjagala. Ali mu Alina buli kimu. buli kyenjagala. Oh, Ana. Nze nkubuulire kino kiri kimu ensi egenda kumpala nakulu. Kale nno Ndi mwetegefu. Masanda yalagira ddala nti omukyala ono yasembayo. Kenfunye emikisa gyo. Era ng'alaba omukazi ono ye buli kimu ky'abadde anoonya. Ogenda ku mulimu nga tofunye emikisa gya mukyala olumu. Ogenda notafuna na ssente. Yeah. Yeah. Kibula n'okomawo saafuna. Okay. Bye. Kyava amusiibula ave wano queen bye baby. Oh, Oh, oh. Yes. Your shoes? Nkeni mukwano engatto. Ate oyagala kuleka ngatto. Olaba otandikiddeyo. Olaba ebintu byo. Ku muntu gw'oyagala era omwerabizalabizaako naawe ky'omwerabiza. Olina ky'omwerabizalabiza. Ana. Omukwano guli wano. Mwerabiza akantu n'okamujjukiza ate era asigala emabega ebigere bisatu. Tugenda mu maaso. Kati mukwano Anita. Kaakano oluvannyuma ennyo Era nakuli wano mu maaso. Ana nga taleeta mukozi. Sibeeteyo nnyabo. Jjukira twalabye ono anoonya Anita. Kati mu kaseera kano ng'ensi emaze omukuba engwala, emuzizza ku zero, yamuzza ku zero, ng'alina okuleka ni anoonya engeri gy'atandika. Kati atandikidde ku waawusigaalo. Njagala olabe nerengera bwe bamusabidde omulimu. Kati Anati, emirimu gy'ennaano si mingi nnyo. Ng'era bw'ondaba mbeerawo wano, nsibawo nzekka, sinafuna. Emirimu gye si mingi. Kusiimuula nju, kwoza bintu, kusiimuula mutoyi, mbinaabiro yonna. Wulira emirimu gy'agenda okukola omuntu eyalina ewaabwe. Nga kinyirira. Yakkiriza buli woosula enjala ennaku 2 ne ku street, oba oli awo n'olonda n'ekyokulya mu ttaka, awo omanyirawo nti oli ku ttaka. Buli wolonda ekyokulya mu ttaka, oba oli ku ttaka. Ali mu kinaabiro nga. Kati anoonya kwesitula. Ekirala kyesaagala, enviiri ezo osaze ng'ezange, ate ebyo si bya. Kati yamugambye okubeera n'enviiri ezinyirira okusinga ezange, wantu tebajja kwawula ani nnyinimu ani mukozi. Aleeko ku nviiri. Njagala osigaze osale bakamaluuni oba akapala, olabike ng'awusigaalo. Kirala, omusaala. Esente zonkusasula omwezi nga guwedde 15,000. Omuntu yali akutte ku 2 miliyoni mu lunaku lumu, nojjoba nga ate okolera 15 omwezi, kakasa engwala ya Katonda. Kakati anaabisobola? Namuyitiddemu. Omumanyi? Mumanyi bulungi. Naye mulabule. Wulira. Omusajja sisaaga. Namuyitiddemu byonna. Nze nkukakasa. Mukozi ono anyiridde nnyo. Kakati munnange. Ana yamwekengera. Kati kankakuleetere keyali yakusuubiza. N'akasente kaako ne yaleese omukozi. Kati. Mukama Katonda, baategekawo dda ebbaasa ye. Eh. Ebintu byensubizo, naye munange obitegedde. Naye omusajja wo oli tomubba mune, abakozi mubba nnyo abasajja b'abandi. Ojja kundetera obuzibu. Ono mukwano gwange nnyo, saagala kulabika nti mune muleetera obuzibu. Fumba ekingi takikonyeeko, olujja olina okugenda okwekanga oli mu 20,000. Buli omu aneesiga, gwe oneesiga, naye aneesiga. Nagaa mukwano gwange nnyo, ate nezakameeza no balekawo nnyingi. Bakuwa 15, oterekayo 1,000, 1,000 oba ebbiri zo ez'okubako enjawulo buli lunaku. Omwezi gugenda okuggwawo ng'oli 20,000. Awo enjawulo y'akameeza. Munnange, bwentyo bwe nsobodde. Omukulu bwajja omuneebaliza. Mukulu yagenze kukola. Era mufumbira ebintu biriyo bingi, ndowooza ogenda otandika. Ono bamugamba atandikirewo okukola. Omukozi olunaku lwoze teba kulya bugenyi, mbw ate okyasitaadinga mbeera. Bino si bitabo. Genda oyoze ebintu, mulimu sabbuuni wali eri, waliwo n'ebintu by'empuuta. Ng'ayitawo agenda atandika okukola. Efirimu egenda mu maaso. Katula tuliyo nga Masanda akomyewo. Asweet, kulikayo. Kanvudde, twafunye dde omugenyi. Tusese kulaba. Kale sebo. Mukulu akomyewo. Tusese kulaba nnyo. Kale sebo. Era ddi nnyo seetane nnyo bulungi nnyo. Hani nvudde gyebaleka. Kakati munange, nawe bwe twali twogeddeko ku byomukozi, omukozi amuleesi. Amuleesi? Amuleesi. Aliwo? Agenze eriko mirimu. Atandikidde okukola? Naye kanaaba mulungi. Mukozi bamuleese. Omuto. Efirimu yiino bagiyita Super Glue Part 4. Mukozi seba ali mu mirimu akola kweni. Abasajja babasinga tebabagala bakazi bawe ne bakola nnyo. Kale munnange. Kubanga abakazi bwe bakola ennyo, munnange, Sebo. Kuba kati kiyinza obaviirako ate okulabika ne bakulubuka. Mulungi, amabere wagago tutu. Okiraba kati kibadde kinuma nga mulaba ng'akola emirimu, asiimula. Egyo emirimu si gigye, egyo emirimu gy'okusiimuula, egy'okufumba girina banyi. Yamugjako emirimu gy'ofumba ewaka, okusiimula n'okwoza ebintu. Okwoza mirimu gy'abakozi. Nti emirimu gifunye nyini gyo. Ebintu ebimu bibeera ku butonzi, naye ng'abantu sibabitegeera. Emirimu egyo. Yensonga lwaki omusajja ateekeddwa okuba n'abakazi bana ekitono, kuba mubaamu omukazi akolerera abakazi banne, ne mubaamu omukazi owokulya naye swaga, ne mubaamu omukazi ow'omukisa nga lwakusabirako ofuna, ne mubaamu n'abakazi nga ye ali awo bubeezi. Nyo munnange. Kati abakazi babaamu ebika. Ku nsi. Oyinza osooka n'owasa omukazi n'aba mugumba. Bw'omala okuwasa omukazi n'aba mugumba n'oleeta omulala ate naye n'agaana okuzaala, kati omubeera naawe osigala ewaka. Kati ate ye omusajja n'asuubirirayo okwo ne bazaala, n'abaasooka ne bazaala. Kati aba bakyali mu biboozi, anonye sabbuuni, omukozi kyamumalako enviiri ku mutwe, noono naye ne gamuggwako. Omukozi gwe baleese basembayo okulwana n'okuyomba myezi nga giigyo. Kiki ate abadde afukamidde abuuze nnyinimu, yalabanga ebadde ensobi n'adda mu position fighting stanza, asimu stanza we baakoma. Kiki ekiri wakati? Banaye muli ku ki? Tegeera, sibitegeera. Muyombera ki? Muli wano omuwoza biki? Masanda. Abanjibwa Masanda, abanjibwa Masanda yaani? Saagala oli. Teweegaanagaana Masanda, ngenda kuba empi mu mba. Etukola ki? Oli mu kunswaza nze gw'okutte ejjeeke. Kinetwawula. Kino ekintu saagala ggirawo omukazi ono, naye bannange. Masanda, yogera ebintu ng'oyogera amazima. Yogera amazima Masanda nti wanziba. Ekyo kyerinnya lya simanyi Masanda, kale lyali linnya lya jjajja. Sirinnya lyo. Amanyi. Sirinnya lyo, Masanda, sirinnya lyo. Eryamasanda si liryo. Kati njogera amazima. Kati bwe mba nze Masanda nga neririja ku jjajja. Nga lwaki? Wano bammanyi nga linnya ddala. Sente zange tozo- Wano bammanyi nga Lugoba. Kati ozogenda- N'olyoka olola sente zange onzisa obwavu Masanda, ngenda kukuba. Sente zange tozimanyi. Sente zange ziriwa? Kale sente zayogerako, eh? Wulira. Nzimanyi. Ono yawulira nga asobeddwa. Ah, n'enju eri endala era eri ku site eri eri etuse ku N'atandika okunyonyola nga ettaayi erumye. Naye era nali Kale sente nazitwala, naye n'ennyumba gye nzimba, Wasiza mu bakazi. sente ya Nsaba nyumba ki gy'ozimba? Omanyi byabise Katonda. Lwaki ompisa mu buzibu bwenkanidde awo ku sente zange ze nabonaabonera? Eseka. Tugenda kuteesa, sente nzikuwe. Amazima kiki? Bw'oba oyagala tuteese. Yimuka. Yimukaano. Tuteese nawe. Essaawa eno mpa ebiwandiiko bya property eno. Njagala ompe ebiwandiiko ebiraga ennyumba eri gy'ozimba ne poloti gye wagula. Mbikuwe nga nyimiridde bwe nti biri wano. Kati ogenda kunkwata bw'otyo ndyoke mbikuwe? Mbyagala kati, mbyetaaga. Bireete oba si ekyo tugenda kukwatagana. Awusigalo gwe baleese bamuleese awatuufu. Kyova olaba ensi eringa lupanka, weetoolola odda gye wava. Oba lwaki wagula amagezi omwosirikira ebintu ebikulinga ebyembwa? Kugejja bugezi mutwe mutali magezi. Obuntu bulamu. Tonsiba yoka wakumi ate okukumya, njagala property zange kati. Kati zizo zitwala. Eh, nzikuwa. Njagala ebiwandiiko kati. Biri ludda. Njagala Ayagala ebiwandiiko ebiraga obwannannyini ku poloti gyegula n'ennyumba gy'ali mu kuzimba. Yitawo, tonkwata bwotyo, ndi muntu mukulu. Kyontambuza. Lwaki naye ombebbeza bubebeza nekyanze? Kale kati sibirina. Lwaki tonta? Wakitungira sibigambe ndi ngenda bikuwa, kati onkwata onsiba amatayi. Mukazi gwe wali wantama n'okuntama yobu. Laba ekiri wano, ono yawunze dda, ana yawunze dda, bino tabiraba. Abakumanya okusinga nze. Omanyi bwoti olina okunkwata kunkuwulira nti omanyi. Sifaayo bakukwata oba ntya. Sifaayo. Sagala kumanya. Lengera ettabbu. Ebyange. Ndi mu maaso g'abantu bange oleme kukola bwoti. Sagala kumanya bantu. Ebintu byo mbikuwadde. Kati ate okyanjagaza ki? Ebiwandiiko bino. Ebiwandiiko bino, njagala biwandiiko. Baabo. Mu bantu bange. Masanda, tonzijako. Unulakuma obuntu bulamu. Lusigale ne. Ebyo byogenda osiriikiriza eri. Bamuyingiza ekisenge. Munange nze saategedde, nze bulijjo simanyi nti Katonda watu. Wakutandeko ndifuluma. Lwaki wegoba nga ye tannakikwata? Oluvannyuma wuliriza. Gwe yandeetedde nonde. Wandeetedde omukozi omuzibu. Kati ono naye yali mukwano gwana, naye nga tamanyi nti ana ate naye wamma ana ana mukwano. Sina kyenjagala. Tombulira bigambo bye byali biwoomu nga tebinnajja mu munnyo, kati bitungununa. Okunyonyola, wuliriza. Oli bakunnyonnyola, mukwano. Olabye olwaliro kati omwesiga okusinga nze. Kati kyogamba nze essaawa eno tokyanneesigirako ddala? Nkole. Ngenyo ngenda kukulimba ki? Ompulirize. Nampuliriza. Wange bizibu biba. Bizibu bibaawo ebyo. Anna oli mukyala wange. Yoyo omukazi eyali antabukidde munnange. Lwaki otwala ebintu? Yayogera naye luli ng'awuza simanyi omukozi akaayi. Lwaki osula ebigambo byange? Kwata ebigambo byeggamba bye bituufu, ndeka. Ana yali ku street, naye gye bamujjanga ennaku emukubye okumuwasa, okumuteeka mu bufumbo buno. Kati Aneeti atunula. Tosobola kuddira bigambo bya mulalu no. Yamugaa, towuliriza bigambo bya mulalu oli. Omulabo yena mulalu. Ani mulalu? Ebiwandiiko ez'okuno. Masanda, oŋŋambye oleeta biwandiiko, nkulinde mu kisenge, oli eno muli mu bufuba. Masanda, ndeka. Mbalamu amagezi. Masanda. Kati anti wuliriza. Masanda, mpitaako mu kisenge. Mbikuwera on condition, mbikuwera kukakwakulizo. Wulira. Bw'owulira ng'oyagala ebiwandiiko byo, ono omukyala talina gyagenda, alina okubeera wano awo nkuwa ebiwandiiko. Ate bw'owulira ng'otoyagala, ng'oyagala afuluma agende, nange nfuluma naye, ekitegeeza nebiwandiiko byo tokyabifunye. Bw'oba owulira nti oyoyo ebiwandiiko byo, tuleke tubeere wano. Tajja kubeera mu Mbikuwe. nyumba yange. Oh, Tajja kubeera mu Kakati ono omukazi yatabuka. Oyagala nze mafuluma ennyumba eyange. Sebo, ono omukazi yatabuka, agamba amaka gage era byabadde bamuyisanga obusigalo tajja bikkiriza, era mbu ono ana afulume, ye alina ofumba. Obeere semaka. Kakano ow'abakyala abo. Yamugamba, ningenda bawasa mwembi, wama tolina gy'olaga. Obeera semaka. Ono ayagala oli afuluma, ono agamba ama tafuluma. Obeera semaka. Ow'abakyala. N'ebiwandiiko by'enju ono abyagala, kubanga kireka mu kuzimba kw'enju eno, amazima gali nti yazimbibwa na ku ssente ze yajja ku ono, kubanga ne ze yatunda mu gye baali babeeramu ezo tezimanyikiddwa gye zaalaga. Ana ndozolaba. Owange. Wuliriza. Simanyi olengera ekintu kutabuka maka we kiba, naye nga eryo tteeka liri mu butonzi. Bw'obeera mukazi wa musajja wakagezaako okukola nga awusigaalo, bw'oli yagala baleeta awusigaalo, mu buli mbeera amaka gagenda kutabuka. Nkugambye nsonyiwa. Kaakati Tonda tibate. senga teyagala awusigaalo, Beeramu. ebizibu ebyemabega tebyandibalondodde. Ojakabeeramu oyo talina gyakutiisa. Yamugamba oyo takkanga. Beera ku ludda lwange, totya, mesiga. N'amugumya, kubanga naye kennyini yali anoonya bwawusigaalo, ate waatuuse wano akwate kuba aveewo ng'emirembe abadde agifunye. Ekyo tekijja kukola. Aneeti, nze kambaleke. Kankwagaliza amaka amalungi. Kale. Aneeti ng'akwata ekkubo ng'abaleka, naye obufumbo buli luddawa wano? Kiwedde, nze naba kiwedde. Ebyo bibaamu. Era. Luno olutalo njaluwangula. Wulira, abakazi babiri mu nju emu ku mulembe guno. Ala. Njagala olabe kakati ana yakwata ekkubo n'ajjukira omuntu eyakuba essimu nga baakamuleeta wano, waaliwo obutakkaanya mu njogera. Manyago, tosobola kumbulira manyago. Waaliwo okuyombagana, waaliwo okusika omuguwa. Ne yeewunzawunza ng'oli waali omukozi. Nakugamba enju nakitunda, kiveemu, banyiniyo Ennyumba gye baalimu yali amuyise emabega n'agitunda, banyiniyo nga bagyagala. Kati ebyo bibuze nnyoko. Gasiya, wamma jangu baby. Nsaba nsonyiwe. Olunaku lwe yayingira mu nnyumba omukyalo ono, waaliwo okusika omuguwa n'omuntu omulala gw'ataategeera. Mukozi. Era embeera eyo ey'ekibi ne kijja nga kimugoberera mpaka. Namuleeta akuma enju yange, nemala ekiseera nengitunda, naye omukozi, omukozi eyajja, omukozi akume kukuma enju, yagiremeramu. Nsonyiwa. Wamma jangu. Naye nga bijja. Byonna byonna abijjukidde. Omusajja ono yeesigika atya? Yalaba ng'omusajja ono tasobola mwesiga. Omukazi oyinza okuba tomulimbangako, oba kale nga bulijjo obufumbo bwalimu buyimiridde ku bulimba, naye lwatandika obutakwesiga, amanyirawo tagenda wangaala naawe mu mbeera ya relationship. Temubeeramu kulwa kandi ensonga muzitereeza. Waliwo ebintu obuli byalaba naafuna ekyekango ng'omutima gwabadde nagwo. Kati asooka n'akirowoozaamu, tubeera tutya mu nju emu nga tuli mu bakazi babiri? Kyokka bambi taagala kudda mu mbeera mbi mwe yava, naye tamanyi kyakukola. Ono nti nkoze ntya? Mukazi wange ono mwagala nnyo, omukyalo omupya ate ayinza okunoba. Kaakano oluvannyuma wayita akabanga, akabanga bwe kayita tuba tuli awo, waliwo azze n'omugugu. Ononya eki? N'agamba kofumbyeyo kamala fuluma nfumbe. Nga mugugu we yagukwata ng'anoba. Yaguyisa aguzza mu kisenge muli kuki? Nzize wa? Nzize kufumba. Kufumba. Ono tadde atotwala simanyi oleese sifo. Yewo kasasirewo. Mukazi eyanobye akomawo. Kaggwe mpitewo. Babu. Abayi. Sirina budde bwakudda mu ntalo z'abakyala. Simanyi ono akwesa omulawo ono ebijanjalo bya yeru bye bijja amangu namba. Kaakano ssebo kano akasajja omwezi mulamba kagumala kali mu kirombe. Kali mu liters. Nabagamba eno. Liters gwe kaliko. Kali kamugamba nti oba owulira oyagala kubeera wano. Luli walaba nga siri musajja. Nze sigenda kudda mu nnyombo zammwe. Nze nabawa ennyumba eno mwekubaganiremu bulungi ompaka emunaategeeragana. Kati nze sigenda kubayombesa. Naye mwenna mba muwulira. Okusaasidde. Ebiwa bikolakola dda byonna ne biggwayo. Wulira. Kati nze ntandika. Yamugamba nti nze najja ffumba. Bw'oba naawe ozze ffumba sirina gye ndaga ama baby kantuuleko wano. Ono yabagamba nti nze buli awangula gwe nze wendi. Ennyumba yiino nze musajja ndimu kugiyingira nagifuluma. Kati nga mga sijja kaana naawe. Sijja kuvaawo. N'agiyingiza ekisenge enguguye. N'agamba oli ku bibyo singa amanya ni ensi teri musajja w'omu kantereeze n'ennyumba maama ndaga obuyonjo. Musajja yenna namusanga amukyafuwaza kyafuwaza dda kamukuyonjeza ate kano ke namukutteko ojja kukitegeera. Mbuwe. Mbumuwe wa muno baano ba muno baano buli muli b'amaanyi. Ate mutuuka ebweru embeera n'ebatabukira mwagala okudda mu bufumbo bw'abandi mwesiruwaza. Kaakati nno munnange oluvannyuma mutaka yuno. Karibu. Ha? Ng'akwata kubo ng'akomawo eka. Kati alina omukyala gwe yajja naye omulala. Kyava amugamba nti nsanyuse nnyo okulaba munnange. Nkoyini bali batya mu kyalo. Kino kiganda kye. Kati nga mugamba akawanyiridde olongoosezaawo. Luli oli yali tasobola kulongoosaawo omu kati bamwongerako omuyambiko omulala. Omukazi emirimu mwe gibeera nga gimusukkako kwega kino kibe kyakuyiga. Omukazi kimanye buli w'obeera mu bufumbo bwa bbaawe emirimu ne gikuyitirirako n'oyagala oleete omukozi. Ewa Katonda oba oleese mukazi munno mufumbe. Mpise mugole so si abagole. Kubanga bamuzze babiri. Kati ku ffenna oyisaani. Kaakati ow'oluvannyuma mugole gw'empise. Laba ekiri mu nju omukyala ow'empisa atudde wansi oli awanise obukongovule. Eyazze. Kaakati ono yatya. Ono mwanyi. Ono muganda wange. Tusanyuse nnyo okulaba mulamu. Kino kirina empisa. Nti eradde nnyo mwami anti mulamu we aba mwami wo. Kaakati oli atalina mpisa anaafuna atya obuganzi? Munnange gye tuli mukwano oli otya? Munnange mwebale kulabika nti mubeerayo bulungi. Ono n'awanika ebigere. Laba empisa omutali. Ng'era omuntu ennaku ze nga zibalirwa ku ngalo. Abuuza ssebo awanise emikono. Akandi ebintu by'abakazi bizibu. Ono yagamba nga tayinza kufumbirwa kasajja kw'oli. Kuba akasajja tekamujaamu. Kasajja katini. Amakulu agali wano teri musajja atajja ku mukazi. Omukazi ne wobeera bbingu otya oba ojja musajja n'ekabeera katini. Olabye? Olabye ensi. Yamugamba ebikazi bino ebiwologoma alina ebiwologoma bye bibiri tebiri kugaayiza mu nju. Ngendi mmese ne bwegejja etya. Bonna babateeka mu nnyumba. Abakazi bonna bali mu nju emu. Si mu nnyumba. Gweni omu yalimu naye ng'omulala mbu yajja kulumya. Kyava mbulira obuzibu bwava. Bireke. Yawasa omu naye n'omulala n'ajja kuba baayomba ng'omanye eŋŋambo z'abakazi. Bino bizibu. Guno abo we batyo bakyaliyo. Yeewuunya abakazi ababiri okubeera mu nnyumba emu ate nga basula mu kisenge kimu. Kaakati eno batandikwa. Okuyimba sipulaano naawe ng'osuulamu beesi. Abakazi babiri ku kitanda kimu, bano tebakyasula ku mukaaga, ku mukaaga asula ku mazongoto, neera mazongoto tayi muzitu, omwami yasula wakati mu nnyumba emu bweti. Ono yeewuunya nnyo ekyaja bwe kiri wano. Nga bonna bawala bato. Ono omwami yakaata. Kunyumizaako ne muzzukulu wange gwe ndiba ndabye. Efirimu egenda mu maaso. Kati akaseera katuuka, mukyala mulamu asiibula. Bwotyo nno bw'olina okukola, kitegedde sikuko. Yali azze mukyalirako. Aba mulaga waate. Kati ate gwe muki muli kuki? Eh, maama, tetukuwerekereko. Okuume waka. Mudde mu nju. Nedda ssebo, nze siri wa security. Okuume waka. Isaac, omukazi muleka amperekere. Leka nawe mwanyinaze, ffenna tutambule tuveewo, omubbi bw'ayingira n'atumenya onayagala bwagazi kugomoka. Nze siraba kibakaayanya, nze kanzireyo. Ate kati gwe okuddayo, kyangu tugenda. Lengera tabbu. Anti bagamba sebusiru bwanjoka. Onaabimanyi. Omani. Egenda maaso, efirimu egenda maaso. Mwana gwe Anita, oli omuntu muzibu nnyo. Ate ntya? Ebyo byonna ebbanga lyomaze, ebyo byonna ebizibu byowaleka ewabanga Masanda atabuse, nomala ebyo byonna ebbanga tosobola. Naye mwana gwe, omanye ebbanga lye mmaze nga neewuuba ewuwo, nange ku mivuyo gye naleka nga Masanda afuuse ensolo, nali sisobola kutuula waka, neesombye ewuwo. Naye nga sibasangawo, ng'awaka sitegeerawo, awaka nga tewategeereke. Kaakano oluvannyuma lw'akaseera, walagira ddala nti abantu baasenguka, waka tewakyabeera muntu. Ebintu si birungi. Mwana gwe, bwe wavaawo Masanda teyafuuka ensolo? Masanda teyafuuka ensolo eri enkambwe? Leka naawe, naleka Masanda kakanye, nange nengenda nga Ono yali amanyi nti obufumbo bunaatambula nga mulimu abakazi babiri, akakanye. Naye ebintu byamala ne bigaana oluvannyuma lw'omukazi ono okulabika nti alemera mu nju. Ate mu kulemera mu nju, alabika ali akyagala okufumbirwa Masanda. Tugenda mu maaso. Yayagala amugunda ekiti Masanda kweni obadde oyagala kinkuba sikyakyalaba wa bigere, bamukuba ku mutwe engalo nezeza. Tugenda maaso. Ani gwozanyirako? Efirimu egenda maaso. Yakuba omukazi n'amuttirawo mugo gumu. Bino bye tulaba, ana abinyumiza Aneeti. Huh? Kati nkoze ntya? Kyava akikwata n'akiwalula. Yakwata kikwate n'akiwalula buwaluzi. Mukazi munnange, kati Katona. wona otya? Musajja bwe yamala okutaama mu nju, alabika ali tayagala kulabika nti abeeramu naani n'oli, ate nga no tayagala naye akole ki, anobe. Kati ku lwokuba ewaka waaliwo obutabanguko, yakuba oli n'amutta, n'asubira ate n'ono wadde amwagala ayinza okulabika nti akola olugambo. Manyi. Ono yamwegayirira. Tondabangako, sikulabangako. Obufumbo bwange naawe buwedde leero. Kaakati no Masanda yali muzibu. Gugamba nti wali ondabyeko, wali obaddeko nange, owulire? Yali wakumutuga, naye omukazi mu kwegayirira ennyo n'amugamba akwate ebibyo ave wano. Bagoba mugobe. Tondabanga ko, sikumanyi, tolina etu wali ondabye. Masanda yatabuka, embeera yamusukkako. Ebintu ebimu bibeera bizito nnyo ku bwongo bw'abantu. Kati n'akwata omukazi n'amuzingako ekikeeka. Kwegamba omuntu ng'akoze ekintu n'ekyokola batakimanyi, ekiggo n'akikweka. Efirimu egenda maaso. Muna engeri yali alina okusoma n'aŋŋamba oyagala okuwona fuluma ogende. Ndowooza tewatunula. Yamugoba bugobi. Kumi mukazi munnange era okuwummulamu nga ntuuse waka. Kati olwo obaddewo otya, okikoze otya okubeerawo? Wuliriza. Munnange mbeddewo naye munaye mba ntambula basigwa ku masanda. Masanda byonna bye yakola byatabuka okuva lwe yamugoba ewaka. Yatandika ate liira ku ttale, ye yatandika liira ku nsiko. Kyamukisa mulungi teyandaba. Kali nga bwe namulaba nze nenteekamu reverse, era saamanya omukazi gwe yattira mu nju yali yamuteekawa. Kati ate nze we namulaba nadduka nzira mabega. Sinde nga gikuta. Kakati Masanda omutemu yatanete. Okakasa. Ensi yonna yali ekimanyi nti Masanda Wali awo. Jangu watugende. yali afuuse mutemu. Ne bayitawo ono amulage waali. Kaakati nno oli gwe yali yatta baali bamumanyi. Gambye mulese wano. Ono ng'agamba Masanda abadde atudde wano we mulese. Tunoonya. Aliira ku nsiko, naye ng'ekizibu kyava mu kucyangacyanga bakyala. Nga abantu bagwa tosobola kuleka ni owona. Olina mutemu. Bannaye munjagaza ki? Genda okulamula. Jangu. Musajja muna. Ani musajja? Bannaye mundeke mukulu, nze siri mukulu muno. Bani baganda? Bani baganda? Bannaye mwandindese bannange. Musajja munno. Sebo n'olyokotta omuntu n'okyangakyanga abakazi obwenkanidde awo. Masanda bamuyisaawo era ne basalawo Masanda bamutwale ku poliisi. Kakati oluvannyuma Bino ebyo si byakugala, simanyi okukola kintya. Naga totya musajja, olina omuwaako obujulizi nga tokola ki, toddiriza. Hello. Isaac. Mukama wange. Jjukira bagoba Masanda. Nakwerabidde. Kali nga muganze saakutemezaako. Anti musiriiwo. Naye bwakambadde nvudde bwo, wabula twe tugenda ku nsonga z'Amasanda ono. Kigundi kimasanda. Masanda engeri gye yafuuka omutemu, ebbanga yonna adde bamunoonya, yatta omuntu n'amuziika mu nju. Bulungi, ndowooza tukwatagane enkya. Bagenda mu kooti kuwa bujulizi. Neyanziza banne. Omukyalo ono ye yaliwo ng'ekikolwa ekyo kibaawo, Masanda kye yakola, era naye kennyini yawona kutugwa. Masanda yali wakumutuga. Kaakano nga wayitawo akaseera oluvannyuma lw'ekkooti, genda okudda eno. Hello. Isaac wuuno. Muganda wange, lubadde lutalo naye luwedde. Banga lyonna adde bajjanga mu kkooti okuwa obujulizi. Noboya butuwedde ku ntumbwe. Era nga batambula nga bw'okiwulira. Anti agumutyemulidde. Omulamuzi amaze okukola ensalawo ye. Kimasanda tekigenda kuddamu. Masanda bamusibye mayisa. Nedda ssebo. Wulira. Nkugambye bakisalidde mayisha, bakisalidde mayisha. Tekigenda kufuluma mukomera paka lwekirifa. Ekyo nakyo kiwedde muganda wange, kyekyo. Era bw'oba wooli kanzije tuddugase emmeeza. Bagenda kwesanyusa kati. Kwetikkula mugugu Masanda gubadde mugugu mulala. Kale kale bw'oba oli nange ketujje ketujje tusanyukire awo. Efirimu egenda mu maaso. Omulamu tawone. Efirimu egenda mu maaso. Munange. Kati Masanda. Bino byonna abadde abimunyumiriza. Kooti emusi. Masanda olwamala omusingisa omusango. Obulamu bwe bwonna tugaye bagenda kumusiba mu kkomera. Kati gw'obeerawo otya? Wano w'obeera muwala yafuna wapya. Mu maka gali. Munange mbeerawo ebbanga. Kati Masanda omanyi we baamala omukwata ne mayiti ne bagijjayo. Ono naye engeri gye yamala okulabika nti munnange yali wabeera ayiiya buyiiya kati yasooka n'addayo okwo kubajjukira Masanda mu kutandika laavu nnyumba yali agimuwadde. Ku kyapa ky'enju. Naye aba mu nju yeefulukuta n'agwa ku kyapa ky'enju. Nga sisanga oli omwami eyannyamba. Kati mu kukwata Masanda waliwo abaamuyambako kunyweza Masanda. Kati we yamuwa ekyapa n'ebiwandiiko ebirala bye yagwako ng'agwa mu bugagga. Tutunda nnyumba. Era ennyumba kye yakolanga naye agitunda nga gy'azimba ndala. Kwe wano. Wano yagulawo buguzi. Masanda ali mukomera avunda. Ono naye kye yamufunamu kyekyo. Ate Sipulaanosi yayimbanga za bwereere. Oli omwami eyannyambako. Atandikirawo mpola mpola ekintu. Kale nno omuntu eyamuyamba okuleka ne batunda enju n'okutandika obulamu obupya. Era mu kunyweza Masanda abamu ku baafaayo ennyo. Kati ng'amugamba nti omusajja waali wano. Tuwolokosa njogera. Bino byonna bye twogera kuno nakuli kumbe omusajja obwedda gy'ali. Mwali. Koyini omusajja gy'ali talina buzibu. Talina buzibu bwonna. Yafuna omusajja. Kyogamba yagala kumubuuza. Koyini muyite mulabeko. Ate munnange. Mukyala ng'asituka agenda ayita omwami. Efirimu egenda mu maaso. Ebintu by'ensi si byangu. Nga tamuleeta. Mujje bali tuzanyisa nnyo balaba. Muledde ladde mulembe mulembe. Kwendi muli mutya baaba. Mujje bale. Kale namwe mujje bale. Atugezaako. Ebintu byatereera. Laba omusajja be bano ab'ekyalo be yayita okugoba kumbe naye bamisajja lya beene. Bulamu yali ayiiya buyiiye. Musajja ono omukazi engeri gy'asimatuka omusajja. Kati baweetaagako omusajja ayinza omukuuma. Gweni mwatuuka ku buwanguzi bintu bali mu by'amasanda beeyagala. Ky'obalaba omuntu agamba nti ssente n'ebyobugagga bya Katonda towakana. Kuba Masanda yaculumpanya naye ebintu byafundikira bulungi. Kale nno yabeebaza era n'abasabira n'okulabika nti omukisa gwe baagabana. Ebintu ebyo tebibeera byangu. Mukama Katonda wa buyinza. Abantu abalina obulamu okuba ndi obubi ate bwakyukira ddala ne bulabika okuba ndi bwanjawulo. Yatendeka bajjamaada Kafeero. Tubadde tulaba Masanda ekyokuna eno yo bwetyo bwefundikidde naye nga nagambye zigenda ku Energy Center shop number B22 woyina okuleka ndi osanga firimu zino. Abadde Kafeero Jamada akuzannyiranga Masanda, Kingumya Esther nga Annette, ate nga ne Namulema Judith yali akuzannyiranga Alice. Mwebale kulaba nakubeera abagumiikiriza, tubaagala nnyo. Akuume.